kati muganda wange eno video njagala ogyayo emirundi 10 paka ng'ogitegedde, emirundi 10 paka ng'ogitegedde, oba kaka gyonna emirundi gy'olira ng'osoba paka ng'ogitegedde. Buuza ekibuuzo kyonna kuba kati kyekino ekyama onfuna, kyekino ekyama muganda wange. Stochastic oba Bollinger Bands oba RSI kyonna ekyakwanguyira okukola byonna bikola kyekimu. Tosobola gikozesa yokka, osobola gikozesa yokka in the shorter term, naye bw'ogattako structure, bw'okwata structure n'omugatta ku stochastic oba ku Bollinger Bands oba RSI ejjayo kye bayita perfect strategy. Eno strategy bw'ogikozesa ogenda kufa bugagga. Strategy ki gye njogerako, structure kye kiriwa. Eno video gye nkoze egenda ku answering ekibuuzo ky'oyinza okusanga eyo maaso nti akatale nkavaamu ddi bwe kaba kankyukidde nga ndi muloosi, oba amagoba ngatwala ddi era mmanya nti kati wano wentuuse gano gamala. Eno video egenda kuddamu ekibuuzo ekyo. Kati muganda wange nina video gye nakola nga nkugamba nti akatale tekambuka mulundi gumu, it's not a perfect market. Akatale kambuka nga bwekakkirira, bwekambuka bwekakkirira kakola kye tuyita retracements. Kati for instance akatale kano bw'oba olaba nga kambuka akatale kano kalaba kambuka, ngenda kukolera video nga ekuintroducingira zino tools eki gye zikola. Akatale kano bw'oba olaba nga kambuka bwe kati muganda wange tekambuka mulundi gumu, olabamu red line ne green line. Red line ziba ziraga nti akatale kambukamu ne kakkirira, kalinamu kasikonda, tekambuka mulundi gumu. Kakati buno bukasikonda bwe bukola kye tuyita structure. Akatale kano ebiseera ebisinga bakakensa bakegendereza nti akatale kano bwe kaba nga kali mu kwambuka, eno video nagikola. Akatale kano bwe kaba nga kali mu kwambuka, tugeze katandikidde wano okwambuka, okay? Akatale kano ne kambuka ne katuuka wano, okay? Ne kakkirira paka wano onfuna paka wano, ne kaddamu ne kambuka. Bwe kambuka okutuuka wano ne kakkirira bwe kati ne katasala eno layini esembyeyo, lowale esembyeyo, kana akatale kaba kakulaga nti kagenda kwambuka. So bwe kaddamu ne kambuka ne kakkirira ne karetracinga ne katasala eno layini esembyeyo eno gye kasembyeyo okukkirira, ne kaddamu ne kambuka, kaba kakulaga nti kakyali mu kwambuka era oba olina kubayinga. Bwe kakkirira era wano ne katasala bwe kambuka wano ne katasala mweno layini eno esembyeyo low, kaba kakulaga nti kakyayambuka. Bwe kambuka era ne kakomawo ne katasala mweno layini esembyeyo, kaba kakulaga nti kakola ki? Kakyayambuka. Akatale bwe kasala mu layini eba esembyeyo, for instance kati layini yasembayo wano yeeno, ne kajja ne kakkirira naye ne kakkirira n'amaanyi mangi ne kasala mweno layini esembayo, ekyo kiba kikulaga nti akatale kano kafunye amaanyi agamala ka breakinze structure. Kino kye bayita structure okubanga ka respectinga. Video nimi gitenganyiza bamalirayo naye nga bwe ka breakinga wano wansi we kakomye, kuba nkugambye kambuka nga bwe kakkirira, naye we kajja ne kasala we kakomye okukkirira, muganda wange awo stop loss weeyingirirawo. Now this is where the most important toba ngambye eno video gyayo emirundi 10. Stop loss concept kati wano weeyingirirawo. Stop loss kyekiki? Stop loss it's an automatic order. Kintu kiri automatic, kiri point woteeka nti market bwetuuka wano mu nzigyemu. Okitegera tugeze toli ku ssimu mu kaseera ako. Stop loss estopinga katale, estopinga okuba nga account yo eluzinga ssente. Kuba mainly account bw'ogirekawo nga totaddeko stop loss oba take profit, ejja kgenda mu loss paka nga ssente ziweddeko. Kakati bainventinga kye bayita stop loss. Stop loss order kyekola, ogiteeka tugeze for instance tugeze oli mu buy obayingidde wano, stop loss ogiteeka wansi wa wekakomye okukola ki? Okukkirira. Nawe obayingidde tugeze wano olaba kano kasita wano kanfune wano peni nkulagi tugeze obayingidde wano. Stop loss oba ogiteeka wansi wano bwe wati olaba wano waggulu kana kabula kale kakoma wano
awo teka stop loss yo kamfune guno wano muganda wange stop loss ogiteeka wansi wano weekomye okukkirira so that akatale bwe kaba ka breaking structure okola ki loss account yo bwodi protectinze obutaluzinga sente nyingi oba onfunye stop loss ekyo kyekola ebiseera ebisinga kizibu nnyo unless nga waliwo oba amawulire owaki naye kizibu nnyo akatale okubreakinga structure so many times bw'oba ogoberedde trend you'll be on a profitable ojja kubeera ku lukalala lw'abagenda okukola amagoba so oba olina okuteeka stop loss wansiko wano olekawo space tosettinga tight stops olekawo space katono bwoti muganda wange market eba ejja kwambuka eyinza okutandikira mu losses naye emala neeyambuka oba onfunye kati ekyo bayita structure kati structure omugatta otya ne indicator yo gy'okozesa kanzije kakati wawano okozesa indicator yo n'ogigatta ne structure n'ofuna kye bayita perfect strategy bwoti kakati ekyoba olina osooka okukola ekyokuteeka mu bwongo ogwo okutradinga with the trend kakati hour 4 ogikozesa nga ekulaga picture eyo video nagikola ya time frame ekulaga ekifaananyi kati n'ova ku eyo hour 4 n'ogenda ku time frame gyoyagala okukozesa tugeze hour 3 kakati hour 3 eno gyogenda okukozesaako structure nti line zino zogenda okutunulira structure ogenda mu applyinga on a lower time frame kikyentegeeza nti akatale bwe kaba kambuse ne kakkirira wano eno line kati gyobala nti line wano woteka stop loss bwoti nti akatale tekalina ku breakinga line eno oba onfuna hour 4 ekugirayo kifaananyi minute 30 gyokozesa ng'egenda okuyamba okutradinga kati okombayininga otya wano wakulu wuliriza kozesa indicator yo only ng'efavoringa trend akatale bwe kaba kambuka indicator gikozese ng'ekugamba nti kati gula onfuna oba onfunye indicator tugamba okozesa stochastic ng'eno akatale kano kalaba kali mu kwambuka bayinga bubayinzi toseeringa kuba we trade with the trend period akatale bwe kambuka ne kagenda eno kaleke yadde oba togenda kuyingira magoba teweteeka ku pressure olunaku newoba okoze $10 ziba zimala bw'ofollowinga trend ne $3 sozikola so stochastic gikozese ng'efavoringa follow with the trend ng'erespectinga ne structure kiwedde bw'okonfusingiddwa mbuulira